Ramadhani Musiho yakulira abasawo abali mu kugezesebwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Abasawo bane e Mulago n'abalala malwaliro ga gavumenti okwetooloola eggwanga basoba mu 19. Mu budde buno bongezza ne bayintaani abali abakingisiza be twali twabagambako nti bo baali baalekebwa ewaka nga ate bagraduatinga nga internship yaabwe teyatandika. Kati nabo twabasawo babeere nga babeegattako ku internship nabo babongeddeko bayintaani nga 8. Katuba tuyingidde 12 nga muziizo. Olunaku lw'eggulo bano batandise akeediimo kaabwe nga baagala bazzibwe ku nsako omukulembeze w'eggwanga gye yalagira baweebwe eyenkanankana ekitundu ky'omusaala gw'abasawo abamaze okukakasibwa. Bagamba omukulembeze w'eggwanga bwe yayisa ekiragiro kino, abasawo abagezesebwa ab'omwaka 2022-2023 baweebwa ensako eno mu bujjuvu, kyokka bwe gwatuuse ku mwaka gwabwe 2023-2024 bafuna akakadde kamu kokka ze bagamba nti buswazzi. Kati ebibuuzo bye tulina byo bye bingi, lwaki ffe lwaki naffe tetufunyeeyo ku bukadde bubiri kitundu obwo? Dr. Ali qualified gwe tuyita omusawo eyamala afuna obukadde 5 mu 40. Kati bwe tugenda mu ahafu yezo sente zibeera bukadde 2 ne 70. Ezo ba intern doctors ze basaba gavumenti. Wagatamu like for the past 6 months twandibadde nga tufunye around obukadde 16 ne 20. Ojjako omusolo gwabwe obukadde 10 ne 98. Naye nga bwe bamenya directive eyo ne tuba nga tufuna akakadde kamokoka, so bakasasulibwa emyezi 5 egyasooka bwebukadde 5 bwokka. Bategeezezza ng'omulanga gw'okwediima bwe gwawuliddwa mu malwaliro ga gavumenti agasinga obungi. Era kati tosuubira kusanga intaani yenna ng'akola ki mu ddwaliro. Mu ddwaliro ekkulu e Fort Potro, empeereza ebadde etambula kasoobo era waliwo atugambye nti yaleese omulwadde w'eggulo nga ne webutuukidde olwaleero abadde tannakolwako. Noraraho ndobusya na saa zino bataka kukozera nuko ikisemeni bwetwogera tuva ku ddwaliro tubateeka ebbaluwa okuva eri bannamateeka eraga nti si kikyamu kino kye tukola si kikyamu era nti rights zaffe oba tulina olukusa era okulaga nti okwemulugunya kuno kwa mirembe. Omwogezi wa Minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Ainebyona atangaziza ku ngeri abasawo bano gye bajja okuweebwamu akakadde akamu okuva ku kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Medical interns nga tebannaba deployed, gavumenti yasooka okubeera nga erina obuzibu bw'ensimbi. Ndowooza tujjukira nti waayitawo akabanga nga ba medical interns basaba gavumenti eba deploying for internship. Ekyo gavumenti n'ekifunira eddagala negamba wadde nga teri simbi tujja kulaba nti buli medical intern afuna $1,000,000 ebasobozese okugenda bakole medical internship basobole okufuna licenses oba kuba registered ng'abasawo abatendeke ate nga bamaze okubeera kuwandiikibwa. Okwediima kw'abana Ainebyona akuyise kwefuulira mu kitinga mbazzi kubanga baakikkaanyako nga tebannasindikibwa mu malwaliro gye bagezesebwa. Kubanga twabanyonnyola bulungi nti gavumenti terina ensimbi ezimala, naye tujja kubanga tubasasula $1,000,000 ate kino twakikola nga tukonsalutinze omukulembeze eya ward directive. Tubuuzizza Ainebyona minisitule ky'esuubira okuzzaako singa abasawo bano beeremu okudda ku mirimu. Waliwo gurupu endala eriredde kubeera deployed. Tujja kubeera nga tuteekayo deployment yaba baagala kukola medical internship. Patrick Senyondo, NTV Kusawemu.